Florence oyo ayina ekitiibwa ebitiibwa bye tabiraga tabikola tugamba teyeeraga nti ndihonalebo biki balamu babafukambirira olutuuka maama ngaafuka nogamba tofukamira naga maama sisobola kubuuza ngaoyimi ziti neewunya ne Florence oyo ne bwaba aweereza ddeyo omwami omulala yesimba kuba kwakoddeyo naye afukamira namurespect kale mama yawa omwana omuwala oyo obulungi n'omutima gwe ate nanzalira abaami mubala byano nga boogera baliizi yanzigiramu erinnya lyange n'amutuuma erya Elizabeth bannange mwabaana mbakubireko mungalo okuzimba ennyumba wano wetutudde waddeewo kiyirire Florence ab'ebukomansiidi mwena tusanyuse nnyo balaba mwebale kujja n'abalengedde dda mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala bannange sina bingi byakwogera naye mukama abawe ekkuba eddungi nga muddayo abakuume nojirasi bugingo mpera kulaba ku TV sikulabangako naye mukama ampadde omukisa webale kujja ssebo webale kwagala baana abo n'omukyala nnyabo naawe ensanyusa okukulaba bannange singa nsobola nanzijja amazina amaganda nekeseza wano kulwaddeewo deewo andabirira deewo amanyiza maama we leero obwedde agamba essimu oluwama sinakulaba kakusirikira emmotoka anga Florence tofaayo nze mami ngenda munona oba oliawo nga bakunonye kale bano essanyu lyennamulowooza sibyangu munkubire mu ngalo bannange mukama abawe omukisa Obufumbo twagala emyaka 5 ate nga tuli wano nabo bakisusiza omanyi tulinayo feeza endala ey'okulya obadde tekimanya ekyo ate olabira nti muntu wa Masaka olabira ku mataala gaba mangi bw'aba aguze emmotoka bwerabira ku 10 ezigenda e Masaka nekulimu bw'agula emmotoka sigamba nti wano weegali kyogeddeko bwogezi bw'agula emmotoka kubaako ekyoya era ne bwatimba omukolo amalyaali anaasasula genda mu maaso sebolumba naye ate zoliwo sente zesirya zolugamba teruntuuza mu ttaka ng'onkwata kapuca laba senguya ezo sente sizikolaze naye badde ekagamba abaana bwakola sente kulumba obwedde asitamye busitamu yana ebyofiizi bebalaabazadde enjagala nyinja bayitawo akasimaati gwera bayinginya watudde kati ng'atompa kuli nenyambala ettaayi essuuti ate nensitama ng'oli ku kapuca bebalabazadde abakaaba nga bagenza okukyalira abaana sente gyenzijja sente nsitamira ekyobono banjagala nnyo baaba wange Kasolo oyo honorable Kasolo zikyenvamwoga omulabi akati kubamu ekifaananyi nga gwolinaanye gwalinaanye wandikaabye Sebo Kasolo nange ninayo kasako kigwere wano olusootiibwe kasako katambule n'abagamba tojja honorable Kasolo ntuusa emyaka gy'emyoga gwoli parishi modo entunulayo parishi nanga kubanga kati enjoka ezikuli mu lubuto parishi anedda akadde kano tuniveeko ebyo tuzikuprogram kwababekeki kampite ahabuli kasitoria ebuzibu bwerabira wakatiko k'abakyala akulira abakyala mu Uganda our women's council outgoing and incoming that okulonda bakwogerayo tewali sente njagala kwebaza Katonda olwa kino kye tulabako nsaba buli omu atalina mwami Katonda amukolere enteekateeka atalina mukyala
naawe Katonda akolere ki enteekateeka. Nsaba Katonda abongere okukwana omwana omukyala. Mukyala oyo Nakiwala bulungi, yensonga lwaki mbadde nteekwa okubeera wano. Nsaba Mukama akwongere akuwa abaana abalongoofu, ate omwami wo ayongere okukwagala naawe oyongere okumwagala. Essaawa eno ansabiddwa apite omukulu Hon.Kasolo. Nsaba Hon.Kasolo, ate munange mubimanyi abakyala be bamwe eyo batugamba tibo baagala ki? Baagala mwami Kasolo. Webale nnyo okujja okubeerawo okukola obwekitiibwa guno, era nga alina omukyala omulungi oyo mukyala bye nsanyusa okulaba. Webale nnyo ettaffaali lyoteeka abantu b'Uganda wano onyekulaakulana. Webale nnyo, webale nnyo. Mukadde waffe owekitiibwa ennyo Obulungi kandi maama waffe owekitiibwa Nakiwala kyambadde abaka ba paalamenti abeekolera Shakes Kuteesa olebula ekyo Magoola wadde nga ali mizindaalo wano, abakulembeze mwenna abali ku mukolo guno, ab'NRM naddala aba DP. Nammwe ab'ebibiina ebirala bassaamu ekitiibwa. Sigenda kutwala nnyo kiseera luwanvu. Njagala mu bigambo bitono ntuuse okusiima kwaffe eri omwami n'omukyala Deo Kiyingi, kubanga kyakulabirako eri abafumbo mu Uganda muno, kubanga mukimanyi bulungi nti bamaze emyaka 25 mu bufumbo obutukuvu. Tunuulira mulabira ddala nga teri twakuluusanya munne. Bwe mbadde wano mwena ddala abali mu bufumbo abakyali abato, nakubagambe tuli wano tufuna kyakuyiga. Famire ya Nakiwala Kiyingi ne famire ya Deo mubazze okweyandula, abakyala bonna bagattako amanya g'abaami baabwe. Abakyala b'ensangi zino amanya g'abaami bammwe temugatutte. Buli mukyala ali wano manya kumanya go oba tekuliko linnya lya mwami wo si wuwo. Era ekijaguzo ekifaanana bwe kiti oyinza obutakituukako, kubanga ebinokula ekyokulabirako wano kikulu. Buli abadde yeeyanjula wano talekaayo linnya lya mwami we, ne maama bwe yeeyanjudde wano era alitaddeko. Kakati mwabe ennaku zino linnya ly'omwami we tolitutte, ayinza okuba nga si mwami wo. N'ekyo omukolo guno tukiyige tugende nakyo. Kigambo ekirala ng'ate kikulu nnyo, omukwano ogwa ddala n'empisa mu abakyala eri abaami bammwe. Ne bw'oba nga oli waggulu nnyo, omukyala gy'okoma okuba waggulu, ate bw'ogattako ekyempisa ate oba w'amaanyi nnyo. Kubanga abantu batandika okugamba omukyala oyo olaba minisita naye era awa omwami w'ekitiibwa, olaba nti oba weeyongeddeho okubeera ki ow'amaanyi. N'olwekyo abakyala bali wano mumanye nti gy'okoma okuba okulinnya ate gy'okoma n'okuba ekitiibwa
omwami wo. N'olwekyo bannange njakwebaza abagole baffe bano nti batuwadde ekyokuyiga naddala olunaku luno olwaleero. Njakwebaza kubeebaza kubanga bawaka, tuli bawaka ffenna, mikwano gyaffe, maka gaffe, ate naffe tuli era bwe tujja wano mu bisenge byonna obwedda tuli eyo twekaya nabo ewaffe ekaya bulungi. So bonabuddeewo bwebali kukuuma bonaye Nakiwala Kiyingi, nammwe ab'Ebugoma Nsimbu mwebali kukuuma bantu bano kubanga ekiseera kiri nga omuyaga tegunnaba kujja mwabakuumira ddala, naye kaakati omuyaga bugwajja tuwekye tubanenya kubanga omuyaga bwe gujja gutwala ebintu bingi n'ebyomugaso, naye kyetumanyi ti omuyaga ogwo gutwala emyaka mingi okudda. Kaakati ekiseera ky'omumaaso awo omuyaga nga gukendedde, tubasaba bannange mulabe bulungi ofune abakulembeze abalungi abasobola okulumirirwa abantu, abakulembeze ng'olina woogenda omusanga era nawe toswala kwanjula tuye mbaka wange oyimemo wange omukyala wa palamenti omukyala natoswala kumwanjula bannange. So abalonzi tubeegayiridde mukukulengamu ttooki bulungi, muleme kutuvuma nga mututeekako abantu ate abatakusaanira. Bane tubeegayiridde abantu abatasaanidde okutuvuganya okubasimba mu mugongo tulabira ddala nga mutuvumye nnyo. Mulebo Nakiwala Kiyingi, muleboddewo Kiyingi kuba nabo babyagadde okubiddamu mubalonde, kubanga okuweereza bwabwe tubwetaaga. Balina amazima, balina eddiini, kyakulabirako kirungi. So mulebo Nakiwala nabyonyeenya omutwe, naye ojja kufa gayamba tomanya kubanga tuli mu luweereza. Tujja kwegayirira ofe gayamba kubanga ffenna ewaffe bali kutwegayirira. Nange mbagamba nja kumala kwebuuza ku famire yange baboneredde naye balinaegayiriraabadde yakyambadde nabiganyamiri yakyambadde baaba tuboneredde. Naffe tubagamba tumale kuddaka twebuuze ku bakyala baffe kuba nabo batukkiriza ne famire zaffe tunaakomawo tubaweereze, naye twerowooze tujje tuweereze abantu baffe abate bannange tunaabalekeraani ate mbayozaayoza akaluko ku muliraano bane muyogeyoge kubanga akalulu ako kusinga kabadde katukwatako nnyo kubanga bannange East Africa yafuuka nsi ki iseemu akati tuyozaayoza pulezidenti owokutaano owekitiibwa ennyo kulya mu luto era tumwagaliza ekisanja ekitambule bulungi ate n'okwongera okunyweza omugago wakati w'ensi yaffe ate n'ensi ya Kenya agambye obusuubuzi. Mwebale ne bannange, mwebalire ddala olebuli mukwano gwono simuwadde kazindaalo byonna nze mbyogedde byonze muzindaalo gwe era byonna bikutuusizzaako era ogenda kunzikiriza nzije mulina bye mwakoze ebyammwe bingi naye nange nga nzije nkuweyo omwoga Nnyo wano ku Celeb Jazz, amanya yenze King Smith. Olunaku olwaleero ndiko ne honorable waffe lwe tumusanga abako ebigambo 2-3 byatugamba. Olunaku era agenda kuba tubuulira ku mukolo guno n'engeri ye gy'alabamu engeri y'obufumbo ennaku zo gye butambula. Honorable tukwaniriza nnyo wano. Yebuuzaako ko bakulaba abawagizi bo okuva mu Uganda yonna. Abandaba mwenna nsanyuse nnyo, njagala kutwala omukisa guno okuyozaayoza mikwano gyaffe Bonabuddeewo Kingi n'omukyala olwa kino kibatuuseeko emyaka 25 nga bali mu bufumbo. Si kyangu kubanga obufumbo bubeeramu ebiwonvu n'ebikko, naye ekigambo ekikulu kyensinze okulaba wano ye possession. Abakyala mulina okuyiga
okupozesinga abaami bammwe. Buli mukyala yenna ng'oyagala okuwangaza omwami wo, erinnya lye liteeke ku limanya go. Nakiwala, Florence Nakiwala Kingi. Kasita oteeka erinnya sobola kukkiriza teako mannya ge. Manya tannaba kubeerawo. Naye nga n'ekigambo ekikulu, obufumbo bwesigamiza ku ddiini n'amazima.